Mama Favors when you are Uganda. Amen. Jagaro Kweba Zamukama Kurona Kuradero. Nangin Nagans of Kweba Kanga Sigman into Rafa, Napurano Yabani, we did them, of course, you know. Nahe, that we are Zen and Ram, but they never see that way was Zamukama. Kubanga Nagans and Saba, it up, Mom took the lamp, a choke or Virako. Nabako Chan Lumirizo Kubanga and Kolachi, and sharing a Kerio Lamba. Je suis venu à la maison. Nabo basigale nga bayimiride mu linnya lya Yesu Kristo nga tusabye. Amina. Mukama waffe yebazibwe nnyo. Neyongera okwebaza Mukama kulwa muganda waffe sista babiri muganda wange. Kulweyo lebo Mukama endala gye yamututteko olunaku lw'eggulo. Tukubireko Mukama waffe engalo ez'amaanyi. Omwamutukuvu yandungamizza okwogera ku kigambo ekiyitibwa humility and pride. Mukama favors when you. Elanga omtwe gwaffe mugamba, what are you wearing? Humility or pride? Mukama favors when you. Tuina dress code. Ababanye ebyokwambala dress code. Bayinza ogamba tuina pate dress code ya fegenda back white on white. Awunola banga ujaza yambadde white aweddeyo. Nataziina agenda nazeola. Kwegamba omukolo gubeere uniform. Ne mu Bwakabaka tulina dress code. Bwakabaka bwonna wa Mukama waffe n'obwa Setaani waliyo dress code. Mukama waffe yebazibwenyo. N'obwa Muwenda Mutebi waliyo dress code. Olaba abazaana nga bambadde amabugo. Kwegamba otuna butunuzi kunnyamba n'omanya nti bano be Rwanda, bano ba Buganda. Kwegamba dress code erina kyeraga. Ne mu Bwakabaka bwa Katonda. Walo dress code jo yambala ne balaba nti ono Bwakabaka bwa Katonda. Amen. Mukama favors wenyo. Ne mu Bwakabaka wa Sitaani kigwa nti mubeera mu motoka yo ng'ovuga n'olaba omuntu muyonga muyaye emizimu egimuliko gitambula gyemasirawo egi. Mukama favors wenyo. Eggulo tubadde tutambula mmanyi wati njologa asese nnyo. Tubadde tutambula nga tugenda wawo omuvubuka Dadi gwe yalabye oba omuvubuka oba musajja. Nga mutamivu nga n'entambula yonna olabanga ensagi labanga eyesulisewe bati naye nga yenna alabikanga agent manyi waliwo abantu abatyamu nga ba agent ba Sitaani alina ebintu byakola gwe n'obyegomba tomanyi nti oli agent nabo ye Sitaani abuulira enjiri ye alina babuulizi be naye ate bo babuulira nnyo mu bikolwa Mukama waffe yebazibwe nnyo naye ffe Katonda atuwadde ekisa ekirondamu ebigasa nebitagasa kimukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Yes, so olunaku olwo tugenda ba twenoonya nali wano emabegakawo ne mbagamba nga twogera ebigambo bino wenoonye wawoogwa jjukira you cannot serve two masters at a go obaako sayidi ey'enjawulo oba oli eno oba oli eno oba oli eno oba oli sayidi eno teri midioka mu Bwakabaka. Kama waffe yebazibwe nnyo. Katonda waffe tebamugattika. Kuba naffe tatugattika. Kati bw'aba tatugattika kitegeeza naye tayagala kukola ki? Katonda alina embala nti bw'oba oyagala okwagala, yagala. Bw'oba oyagala okukuwa, gaba. Kitegeeza naye waati waali, bw'aba ayagala omuweereze, bw'aba ayagala omwagale, mwagale. Bw'aba ayagala akuwe, naye nawe waayo gy'ali. Ebintu byo tebirina ky'amaanyi kyebi. Kigamba Katonda alina byonna naye ate kiraga omutima ogutya kigamba okuwaayo kirina essaddaaka gye kiraga eri Katonda Mukama waffe yebazibwe nnyo. Yeah, tugenda ba tusoma mu kitabo kya Numbers chapter 12 era eno ekibuuzo kye tulinanga thimu yaffe olunaku lwaleero tugenda ba tusinziira ku story ya Moses. Mukama waffe yebazibwe nnyo. Bayibuli egamba onaaba ofunye obudde ojja kuba osoma chapter 12 ziri verses 16. Mukama waffe yebazibwe nnyo. Okubala chapter 12
from verse 1 to verse 16. Kati mustole na tulabanga Moses ye yali omusajja humble ye muntu. Ekigambo humility kiva mu kigambo humble. When you're humble, you have a fruit of humility. Mukama favors when you're Moses Bible yetuaganga yali omusajja omukakamu. Omweto waze kwegamba tayogera bingi mukama favors wenyo tetugenda kutwala budde bungi mu story eno wobo somye katusomeko verse 1 nyizo utazimalayo na ye mu biseera bye byeddembo ojja gisoma ojimalayo ogezeeko okugatta story eno mukama favors wenyo. Bible egamba Miriam and Aaron criticized Moses because of the Cushite woman he married. Mukama favors wenyo. Nakozeko research ku kigambo Cushite woman. Bible etulaga nti ebiseera ebyo baali tebakkirizibwa kuwasa baddugavu. Mukama favors wenyo. Kitegeeza abali wano ffenna tuli ba Cushite kubanga aba ffenna tuli baddugavu. Mukama favors wenyo. Naye wano Bible etugamba baali tebakkirizibwa era Moses Musa wamala okuwasa omukyala omuddugavu omukuusi nekyala bikanga kive nnyo omusumba yanoonye mukama tumutwale kikati Musa ye musumba musumba yanoonye nnyo newavaayo abantu babiri Miriam ne Aaron ne batandika omukuba emisumaali mukama favors wenyo. Naye mu verse eno waliwo ekyokuyiga nti kwegamba abantu abaana b'abantu tukwanguwa nnyo okujajinga abantu mukama favors wenyo. Pika ya Bible yegamba judgment is not for us. Okulamula kwa mukama waffe newakuwa dola banga ekintu kibi nnyo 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 kyekisembayo judgment is not for you. Ffe tulina kola ekintu kimu kufukamira wansi ku mavivi gaffe tusabe weri bagwanga kufukamira ku mavivi gosabire eggwanga lyo webaba bakulembeze baba basumba bo webaba bani mikwano gyo kamira ku mavivi go basabire kama favors wenyo kuba wode bali notandika obbalamula gwe n'oli akoze ensobi temulina njawulo kama favors wenyo. Tugende ku verse eyokubiri. Bible egamba they say does the Lord speak only through Moses. Owulira kwegamba sense of judgment etandika kuleetera okubuusabuusa abasumba mukama favors wenyo. Bible egamba they say does the Lord speak only through Moses. Chiringa wenda vaini ngamba, does the Lord only speak through Pastor Joseph? Suko chiroboze mdalanga ni musumba wo. Jukila, wogonde la musumba wo, wogo mkulembeze wo, wogonde dani, katuonda. Kati wanorede, baringa ababusa busa katuonda. Mukama favors wenyo. Bible yenge ngamba, does he not also speak through us? Mukama favors wenyo. And the Lord heard it. Kati njaga tutunulile kapati kano. Katuonda nako lachi. Nachi ulida. Echibuzo chichino. Wobo inabiyo yogede katuonda achi ulida. Ya. Yeah. Wobo inabiyo kozengo za tebakulawa basigade. Katuonda avidawa. Mukama favors wenyo. Bainzo kubiyo gira. Ngabino bainzo baba abiyo gira miti majabu. Ne katuonda yako lachi. Yachi ulida. Bible wali waigamba toko manga kuoya kidua kochi. Mafuta. Kitegeeza Katonda wayogera ekigambo kya kigoberera. Kitegeeza buli kyogera ku musumba wo, buli kyogera ku mukulembeze wo, Katonda akola ki? Akiwulira. Ate these are all bidagwa amalala. Kwega okitegeera owulira omanyi nnyo okusingaani nawe Katonda nange Katonda ayogera nange. Tayogera na musumba yekka. Lwaki atugamba okola? Lwaki akoze kino? Malala. Tukitegeera bulungi. Tugende ku verse 3. Bible yegamba Moses was a very humble man. Very humble man. Mukama favors wenyo. More so than any man on the face of the earth. Mukama favors wenyo. Musa yali musajja mukakamu nnyo. Bible yayongeddeko very humble man. Mukakamu nnyo. Omuntu omukakamu nnyo. Ne bamutaminga nti yali asinga mu nsi yonna. Omuntu nongo omugumba nongo okola ki asigala muki mukakamu omuntu wacho Katonda bwanoonya. Mukama favors wenyo. Omuntu alinga Musa
Gwemganda anga ndawe ya tude mdilo diongo ndaba Katonda anonyo mtu wa muka kamwe nyo Katonda anonyo mtu wa chiwago Katonda anonyo mtu wa ina sente Sente zote zina chizi mugasa Anonyo muka buka kamu wa mutima go Katonda tatula wakaka nyavu Na wantu wa wakakamu wa chikira wantu Awali very clean Kama favors Kuwa wakakamu bugo bebi ntubindi bugo bentaro Bugo ba Obulimba bugo bebi ntubindi obukakamu Chigambo bukakamu chigambo chinene nyo Kama favors wenyo Katondo muntu wacho gwanonya Kama favors wenyo Tugende kunyinyo lokuna Bible gamba suddenly the Lord said to Moses, Aaron and Miriam You three come out to the tent of meeting. So the three of them went out. Mkama favors when you Amen. Katonda na ya tu kesira. Waba wa chintu chauri de. Kumutu pegamba. Kumuduwe. Omutu guatu alanga mune. Guakura na ye mirimu. Na yaba kechigambo. Fosi jiba kuogere denga guomweleza. Katonda tuza meeting. Mkama katonda tuza meeting kururo. Mkama favors when you Amen. Togu wangamu maiba kuogele deba yoke dechi no guwamanyo ni mtu. Jogo manya buliweba kuwa iliza eba. Toina kutusi guwa baruana. Kuna mulimu guwa katonda. Ili katonda atuza meeting. Yeah. Mukama favors when you stay in one accord with God. Yajia kutuliza meeting. Yajia kufuka omulamu ziwo. Yes. Chena bagambi entu ya not to judge. It is God to do the judgment. Koleche cho ino koleche tufu katonda wakutade. Obuloko zisi muswetwe. Obuloko zisi seye ya. Dadi atoyo kwe saa. Example yori imba seye ya ngeda muguru. Na ye sip seye ya obuloko zi. Obuloko zi bulimwe viko. Bulimwa makona. Bulimwe nsozi. Nsozi buliwo bunu koru sozi wote. Yefose kuongela masu. Okay. Na hivyo lusozi weluku inza. Chokenda kubawa hodi. Yeah. Ensozi limuwa baroni ne Miriam. Ensozi mulimu obwavu kusong kuburwa. Ensozi muba amwe abatemu entalo. Abajoga. Bano kubanja ataka ya kanisa tulitwala oliku kituti obulira bibeera mwe byo byonna ne buluwa jukira nti mpereza Katonda omulamu ye yampita awo na wali ojja kuyita ate oyita ojja yitawo kugamba with a very big force forward kama favors when Amen. Bible egambe suddenly the Lord say to Moses, Aaron and Miriam, you three come out to the tent of meeting. So the three went there. Tugende ku lockdown. Bible egambe then the Lord descended in a pillar of cloud, stood at the entrance to the tent, and summoned Aaron and Miriam when the two of them came forth. What would you not be called to do? You know, Bible Gamba Katonda ya imilida mu entrance. Come up, favors when you Chemani Wema, a tent of meeting, Yalinene, ne Katonda Yalondao entrance. So chitegeza kati nzira kusaidia ababiri banenu sirezuganye baite baze kuenenya na ye wewe wayo no chitegeza gwe asoko kwe wayo katondo kwegamba okujulula kama favors wenyo waba katunda emia entrance chitegeza bayi basoka okuhingira na imira chitegeza okufuruma oyita muchi muye Mkama favors wenyo. But guwa sarao. Asonda sobolo kuita no sigara jori. Uruwa marada. Mkama favors. Chino chiri chenjoke ya chiri a bit off. Na ye walo chenara vio kubamuru nyiri runo. Chiechintu chona step yona jotwara. Guwa soka. People has already weziri. A bit of kugamba. Factors yeziku yambako already weziri. Chiri yeri guwa sarao. Okuziku watako. Mkama favors wenyo. Bible gamba katonda yamira mu entrance na basamoninga. Tia ita oku deri jevali ya imira wanuwe baise wenyini. Mkama favors wenyo. Juki ya katonda wa imira waba watukufu. Aba katonda tuwa gara nyo. In that ne wa imira wanyini guo kuita wawu isi. Chiku furo mochi. Na ye guwa sarao. Gwariye guwa sarao. Okutuwa robu tukubu. Jena every bit of your life. Step yona jona agenda ko. Gwa sarao stepping ahead. Okugwa mwe chocho ino kolachi.
okugendako mukama fe bazwe nyo bible egambye he descended in a pillar of cloud stood at the entrance of the tent and summoned Aaron and Miriam when the two of them came forward yabajjamu kweda bali basatu waliwo Musa Aaron ne Miriam ababiri bana abayogedde n'abajjamu kitegeeza ki omuntu yenna akusayira omusango akubuulirira aba akwagala newakwadde ki ky'oba okoze mukama febazibwe nnyo oba olina amalala mangi oba okoze ebibi bingi oli mubbi gwasembayo katonda asigala alina essuubi nti osobola okukyuka naye tasobola kusalirawo mukama febazibwe nnyo gwe asalawo yakuyita n'akunenya n'akuba ensimbi abasumbaffe batuyita mu meeting na yespa jangu meeting y'abakadde kati abasinga wetuviira ku mulamwa ng'odduka emisinde abakadde ebisensinga abakadde bayita omuntu yenna bamuvubuka ng'abula newaba takyasaba nibbiza emirimu naye nga ki ekimugoba meeting y'abakadde tamanyi nti emisumaali egiba mu bakadde giyamba ye mukama febazibwe katonda ateekawo abantu bano bonna For a reason. Okutuyamba okutuwabula tekitegeeza nti be basinga nabo balina abakola ki naye katonda abalonzeemu katonda alonzeemu ba Musa mu bangi bayambe ffe ba Aaron ne Miriam okubaako naffe we tulaga bayibuli etulaga nti ababiri bano baali baagala ekyo Musa kyalina they wanted to have what Musa had naye ate kye balina okukola was exactly the opposite of what they were doing Come on, famous women. Kitegeeza, we have a way forward. Ekyokola tukiyina naye ebintu tubikola kifuula nnenge. Mukama famous women. Kye tulina okukola kwegamba kiringa onakwata ekikopo onywe ekyayi naye n'okisulika upside down. Kitegeeza omuyiwa buyiwansi omukisa gwe oguyiwa buyiyi mu kifo ky'oguyiwamu gwe oguyiwa ku ttaka. Mukama famous women. Kye kiri ku baana ababiri. Kye balina okukola kyali opposite of what they were doing kye balina okukola kukakkana oba Musa yawasizza omuntu gwe batakkiriza balina kwebuuza waaki katonda akiganyiza mufo ky'okwebuuza katonda ayogera naye yekka balina kwebuuza waaki ayogera naye ffe ki ekitubulako mukama waffe yeebazibwe nnyo kino nkizaayo mu mbeera yazaffe eza bulijjo oli ku mulimu eyo gy'okolera olina munnaakuli waggulu mwajja mwenna naye yakuyimuseeko tomukyawa mubuuze ki kyokola nze kyesakolaki mwebuuzeeko ki kyonsinga naawe olina kyomusinga naye mukama we alina kyamulabamu kyotalina kyoba onoonya ku ye naawe otuukaawo oba n'okusingako awaali mukama waffe yeebazibwe nnyo kirowoozeeko olw'omukaaga bayibuli egamba he said listen to what I say If there is a prophet among you from the Lord, I make myself known to him. In a vision, I speak with him in a dream. Sigwe asalawani nabbi katonda mwenyini ayogera naye. Mukama febazibwe nnyo. Ekyo kwegamba yali agezaako yali ng'abajjukiza nti kye bagezaako okukola sibe balina kikola mulimu gwa Katonda. Mukama yeebazibwe nnyo tweyongereyo olwomusa not so with my servant Moses he is faithful in all my household mukama waffe yeebazibwe nnyo kitegeeza buli kyokola mu butuukirivu mu mazima katonda aba akiraba abantu bayinza okuba tebakiraba nga bakuyisaamu amaaso ye katonda akiraba mukama waffe yeebazibwe nnyo era kwegamba olaba nga yali yeerobozezaamu Musa mu household kitegeeza nga onaalaba ennyumba eno ne balondamu Mariyasi mukama febazi wabaawo ensonga mukama febazi gende mu maaso bayibuli egamba I speak with him directly jukira bali yagambye ayogera nabo in a vision and in a dream ono agambye I speak with him directly openly and not in riddles Simu ngero. He sees the form of the Lord. So why were you not afraid to speak against my servant? Olaba obusungu bwa Katonda bwali butuuse kwogera ku muddu w'ani oba n'amalala
and you go against your leader, your mentor, musumbao, katuochi kwigamba, chinyiza katonda. Mkama favors when osige nsige njamu, mugula mungu, simu kwa musumbao. Musumbao kwigamba, haino kulunga mizuwa kwa katonda. There are one aspect jenjaga tunuride, mutopiki enu. There is what we call spiritual authority. And there is what we call positional authority. Mukama favors when you. Jesus had spiritual authority. That's why buli kigambo kyayogera. Abamuuliriza balabangayo kwegamba. Balabangayo bankiyita ntya. Balina kye balabanga emabega w'ebigambo bye eky'amaanyi. Ekyewukana ku bigambo ebirala katugambye eby'Abafalisaayo. Abafalisaayo balina kye bayita positional authority. Mukama favors when you. Ekibuuzo. Is it okay to have positional authority? It is okay. Yes. Is it okay to have spiritual authority? It is okay. Na ye, enja ulo yino. It is better to have more spiritual authority than positional authority. Mm. But it is okay to have both. Yeah. Omukula mbeze ye na, it is, you are entitled to have positional authority. Nguo mukade, nguo mudinkon, it is okay. But without spiritual authority, your positional authority is not going to help anyone. Yeah. Come on, favors when you. How do we get spiritual authority? By humbleness. Come on, favors when you. The more we humble ourselves before God, the more He entrusts us. Look, we do not just grab spiritual authority. Nga eba bakaruru no singa no gena no kumpanya no no itao. Oba no dia no yambare divali endiga masogo musumba. Muto na mukaka na akulonda. Okule mbela abavubuka. Rukwa. Ulabika bulungi wali abasumbanga alonda bakulembeze lwandabika yawe kuge motoka jebali yes osobola oli mulonda nga inamu embala yo kulembeze nebitambula tambulamu but without spiritual authority obuwelezo bote bugenda tambula nga winakola chi kutambula cause ministry is about functioning in spiritual authority not positional authority kastomina ne spiritual authority. God will put you to your positional authority automatically. Don't you kurana na cho. Kastomi na spiritual authority in you. Wow. Positional authority works with orders. Okozi sarinya, nze kabaka, nze CEO mu company, gwe nkugobi. Gwe kola what? Okozi eji, cha itani umagiani, nkugobi. Position. Era olokuwa gwe mukama wangi, sina cha kudamu, ya kuwa tamoka box kange, kole chi? But what does positional authority do? To chidabira wano kumusa. Spiritual authority. To chidabira kumusa. Yeah, one more point here. Saying the right words without spiritual authority is of no growth impact. Okay. Oinza, wali wong, ababuri zibe njiri, asoro genda ku internet. Chidi fine, asoro genda ku internet na akora research. Nafuna yo njiri ya buri wako. Wadu waba wikola. Nafuna njiri ya buri wako na jikraminga. Najia na aji waba. Tu bigambo birunji. Bigambo bia mazima. Njiri ntu. But it does not have spiritual authority in it. It does not function with spiritual authority. Chitegeza teina impact ya mwaje genda kula kuwa. Toina mtugo genda kuya. Bagi ya kuwa nusaji ya mwila. Saji ya inevi gambo. Na henga tuwasobode. So, kwebuza ku moyo mtukufu kwegamba si bibyo omuntu yabulira ebigambo ebyo yayina spiritual authority era yayamba abantu naye ate gwe tugiina kyewebuza nti ojja gikwata ogipostinga page ya YouTube olabe comments ziri awo nice word nice background niba wanakatenyezi kuli emabega okitegeera oli nanyini yo. Ojaku sangako, I've been blessed. I had this and this. I've been blessed. Thank you, Pastor. Which together, I'm healed. Comment, chikumi mu, I'm healed. I'm what? Bujuris. Eyo, nice background. When I grow up, I want to be like you. Kamera za murembe. Nyo mkoso mwuri mwe. Nakomo kujabiyari sibirunji. Kugamba. Ojida urumarangu mladadekta yuka emoji akasesa. Ha ha ha. Tuchitegera burundi, enja ulo, luachi, mantewa kuchawa, na hebi olina, tebiri mu spiritual authority. Yeah.
We are messengers of God. Kitegeza oyogera ekigambo kya Katonda. Katonda taleka kigambo kyegendera bwereere. Akirondola yonna gye kiri n'okijja wano mu church ne bakitwala ku media bane bakitambuza. In kwegamba mulinnya eriryo gwe gwe yakikwasa kijja kuyamba abantu. Nze we nzijanga sikyampadde. Kuba buli muntu abako n'ekintu Katonda kyamuwadde okuyamba abantu mu kaseera. We all have purposes. Nze kuba nze ngenda kubayamba nga kubawa bigambo bino. Naye ate Marias ngagenda bayamba nakwata kamera. Kati wenga agenda akwata kamera nga sinza ino gikwata. Sigenda kuyamba muntu yenna. Lo jasanga we mbaba mpostinga mkubi embogo mutaito vichite vitegerekeka. Ya manyi aina Katonda kisa cha mutadeko. That is his office. His authority on ed yombo. Office yet. Kati nange no ye yangi. Amina. Chetu ino kula kwa ataganila wa mungo mbili kwa Kristo kusimbo kwa kabaka. Kama favors wenye. Kama favors wenye. Kende maso. Tuwale tuogira on how spiritual authority is exercised differently from position authority. There are ways Musa we are exercising our spiritual authority. Kende maso. The first way was he does not defend himself. Okay. We even don't see him trying to control the situation at all. Nevogera, nevogera. He doesn't defend himself. He doesn't even control. Tamada would de way. When you try to control such a situation, but Musa orobu kakam. Yes. Because of humility, yeah. Asigara kolachi, asigara mukakamu. Taruana, teye defendinga, tuchitegera bulungi. Asigara muchi, mwento waze, ngali wansi kutaka. Teye olereza. Mukama favors wenyo. Katonda abantu webatyo bakolachi. Banonya. Sure. Katonda yatulwanirira sife kwelwanirira. Wow. Kasitobanga. Okole ekyo ky'oyinaokukola Katonda ye ayina okukola naye omulimu gwe ogw'okuwanirira ate Katonda gye bamupapya ate kyaluwaawo kitegeeza buli kyakola akikolera mu budde waakyo obutuufu is perfect is loving waaba akulonze Katonda olaba ayagala agenda mu geyeena wasalawo gendayo naye ye aba yakola ki yakwagala kati olwo akoze kyayagala amwagala byenkanawa Chak akwerobozaamu mu bangi nakufuula Musa. Mukama favors wenyo. We do not earn spiritual authority by grabbing it. We earn it with humbleness before God. With surrendering our lives before God. When I surrender my life to you, oweyongera okuntegeera, oweyongera okutegeera obunafu bwange, onesiga. Kitegeeza spiritual authority is a very big package to entrust with someone. Kama favors wenyo. Kiringa wenda kwata store ya gold, nenjiteesa njoroge nga simutegeera. Simumanyi bizibu byayina nindi mukwasa nterekeraako mukama wange. Naye nendeko omuntu kwa tugeze mami. Ne mami wange Musumba Florence Kaweesa. Ne mwerabira. Ne mbikwasa njoroge. Ne nerabira mami. Olaba kati Katonda because he's perfect yamanyi. Atumanyi mwana ku mwana. Tukitegeera bulungi. Ogyagenda okudda nga gologi gw'olabanga akasenga akalamba nti omutasobola mumalawo. Ng'omuyaye yenna mubazeeyo. Nga toyinaawo wadde akasemba nti oba kale kamulekerewo ekimu ekyekkumi. Kawa. Naye olwokuba mami wo ojasangawo biteeso. Tukolewo etuki? Tukwateko zino tukolewo etuti tuzimbe wali tuzimba apartmenti tugule ettaka tulime mwani oba kitegeera bulungi njologe ajja lowooza nkoko kulowooza tugule akagaali tuguleyo bitsi kama febazibwenyo golojo yenna asobola okuggwa nga talina mwadde akazimbe naaka kama febazibwenyo musaza anyway we earn speech authority through being humble. We do not grab it. Sure. We do not grab authority. We earn it
You do what you have to do, God will deliver. That is our reward. Come up favors when you are. Musa, ya ino buyinza. Obwe kwegamba, obusaba katonda nti. Moses prays for the people attacking him. Numbers 12:13. Then Moses cried out to the Lord, God, please heal her. Olabanga Katonda, olw'obusungu ya Miriam ebigenge, yamugamba oyagala nnyo okubeera omweru, anti olangidde oli kuwasa muddugavu, oyagala kubeera mweru, namuwa ebigenge, yafuuka snow, manya obweru, anti ayagala nnyo okubeera omweru, namuwa obugenge, kwegamba yasinga n'abeera obweru, anti ky'oyagala, okiraba. Kugamba ova mu Katonda kyakwagaliza umanyi Katonda womuwa bulamu bwo n'obumukwasa nti Mukama entalo zange gwabalwana gwabanfuula kino naye akola nga wakola ki kyagala okukolera mu bulamu bwo Mukama febazi wenyewo bw'oba oyina entalo nga oyina ebikutawaanya mu bulamu bwo Katonda akulwanira awo ye waalina okulwana by'osobola okulwana mu busobozi bwakwadde n'abireka kuba akumanyi naye bw'osalawo okwerwanira Katonda akyakola akuleka neweerwanira naye ogenda okizuula nti tosobola obudde bugenze Mukama waffe yeebazibwa ennyo kati tulina kukola kikubeera bakakamu tumanye nti Katonda ye injini y'obulamu bwaffe yatutegeera izawa builder izawa architect yatuzimba nga nawe tonaba kumanya nti olibaawo musitulina tumanye okusaaga ne bamarias nti kale twali mu ggulu Katonda n'atulaba nti tuli baana bataano Jesper Marias Jaya David Peace namba Peace ba abaasookayo Peace neyeeraga n'agaala Jesper nesalawo neŋŋenda enewe tumanye obisaagiramu wetutyo kama yebaziwenye kati Peace olaba oli musinya 3 Katisengo oli wala na ewa gato Mukama yebaziwenye Katonda atumanyi ye yalonda nti Jesper gwaba asooka Marias gwaba ndako tukitegeera kitegeeza gw'olina okwesigisa obulamu bwo olina okwesigisa entalo zo yazimanya nga tonnazimanya kyekiba kituwa amaanyi mu mbeera yonna teri lutalo lw'osanga nga Katonda talumanya nga teri kintu kigwa maaso ga Katonda nga accident teekanga ti nekino kibaddewo buli kimu akimanyi bulungi ate agoberera ekigambo ki tukitegeera bulungi talina mbeera Katonda embeera gyampa yange era asobola ogiyitamu tasobola kumpa buzito bwa mbeera ya daddi kubogo si bwange sibusobola amiina ebintu ebituseeza ffe ababyeteekamu tulumba amakubo agatali gaffe fwenna tulina emmumbi zaffe ze tulina okulima naye ova mu lulo n'ogenda mulwa David Mukama waffe yeebazibwa ennyo David ayinza oba akozesa fooko okusima paka gyakoma ng'agimanya enkola yaayo era owangu bw'akozesa gwe ow'enkumbi mwenkana ne Dawudi wa fooko n'ogenda okozese fooko n'ekulema kitegeeza nti buli omu ayina ekikye buli omu ayina olusalo lwe waayita nagenda Mukama waffe yeebazibwa ennyo tukakane maaso ga Katonda atuwa omwoyo ogutuula we tulina okubeera omwoyo atukubira mu kkubo eryaffe tetubuukabuuka kugenda mu bitali byaffe Mukama waffe pointi yaffe eno egambye Musa yasabira abaamukola obubi Moses prays for the people attacking him naye obwobuyinza bwe yali alina nesa Katonda kyamutaddeko yali asobola amugamba bate okitegeera bulungi naye Katonda ng'avaawo muweema bwe baali basisinkanye ona yagenda olaba nga mweru kwegamba yabadde ayagala kubeera nti mweru nga yonna ajjudde ebigenge ona Aaron neyegai yatumutugambire kati olwobakkiriza nti Katonda ayogera na Musa naye budde buyise ono mulwadde
Urubai kubati jukira wae katonda yake na Musa yeka petayenge anafe naye katwano na arade Musa tuyambe mtugambire tusabire tuyambe tutegera burundi tutegera burundi mukama asase enda let example twagenda juzi ne daddy e Gombe nitubako abantu betu asingana nga family emu omwana yali avaye waka najja mu kibuga mwana nayononeka ne bamuzza mu kyale wa tatawe bagonjola ensonga ezo naye yali agenza ajajajajaye musiraamu musiraamu nti n'omwana yayononeka n'atandika omusibira mu lusiraamu omusibira emisala n'ekiro ngato asiba alina sukaali naye asibira omwana akoleki atereere musiraamu naye bwe twatuuka ne daddy omukyala n'agamba musumba mwana musabire musiraamu asaba musumba w'abalokole asabire omwana ebyo musiraamu bigaanye kitegeeza olwakkiriza katonda ayogera n'abaki we yali very sure nti daddy w'anaamusabira agenda teera musabire ajja teera musabire yakyogera emirundi ngaolwo lwennyini teyasaba tetwasaba daddy yayogera kimu ojja kujjako ewange ngagamba omwana ne omwana neyenenyera hajja kyeyali alaba kipya kyamagero kitegeeza ki nti kiba kirungi you realize things earlier when it is too late kama oyinzaosanga omukyalo osinga yali akkiriza katonda kuba ebintu ebimu birumba abantu giba mu myoyo naye ate emyoyo negikulumba katukugereze mbeera namusamize emyoyo ginumbi mbeera namusamiza ani agenda okuyamba munne nze ginyambadde sikyasobola kukolaki kusaba omusamize naye yeyongera mu myoyo kunoonya jjajja atwale emyoyo gye mukama twebazibwe nnyo kitegeeza ani agenda okizuula nti singa twasaba singa twalogoka singa bino nga kiri oleddeki leeti so tebebale nnyo ebintu okwejjusa kiva mu butali bukakamu bakubuulira enjiri amazima ogalaba ogamanyi naye olw'okuba toyagala kukakana olaba gwasinga ebyamwe ebyabalokole byakiyaye ebyamwe n'oyogera bino n'oyogera biri ogenda okizuula nti ebigambo byagamba bulamu ngaobulamu bulugenzeeko kama febasibwe naye musa teyalagira katonda kutta miriya teyalagira katonda ttaka libamire naye yegayirira katonda awonye kati ono omukyala yali agenda kulwala ebigenge obulamu bwe bwonna ate kiri ebirowoozo bya katonda ebisaba naye twaba emirembe oba mulembe guno katonda abadde bwakisa gye tuli yagabanga ebibonerezo nasomye chapita eno yali agenda beera n'ebigenge kumpi obulamu bwe bwonna ate batofa obonaabona n'ebintu byo paka mukama yebazibwe nnyo era musa wamala okwegayirira engeri nti musa yeyali omuddu wa katonda kwegamba gwe yeesiga n'asala ku kibonerezo mukama waffe yebazibwe nnyo naye ate ekirala kye nnalabye kyenjagala mulabe nammwe kiikino ti wetuweranga mu society mu buweereza obukkaka amalala g'okola nga tuli mu ttiimu gakosa naffe abakuli emabega somehow amalala g'okola mu buweereza amalala agali ku bulamu bwo gasiba abakuli emabega bo tebakosebwa naye bakosebwa nti obaddira eringa amina they don't serve your punishment nga wogisaavinga tebalwala bigenge naye obalwisa kwegamba obasiŋŋamya tukitegeera bulungi bayibuli egamba onagenda ngaosoma nti awe baali babeerawo paka weyawona miriam we bajyali myezi ebiri oba esatu balina okulinda paka ng'akoze eki tukitegeera bulungi balina omumulinda aterere balyoke beeyongereyo kitegeeza byonna byokola oba ddala olumirirwa obwakabaka bwa katonda wobeera mu buweereza gwabba emizindaalo gwabba bikye buyinza tebutambula lwagwa omuntu omu naye ojja kukisasulira mukama waffe webazibwe nnyo ojja kukisasulira
Gwokugenda kugamba sente zandi guze microphone empya tukanikankadde wazigyemu obuwaya. Ezandi guze engoma empya tukanika maliba. Ezandi guze emizindaalo emipya egisingako tukanika gino emipya ate egibadde gyakajja. Lwaggwa omuntu omu kitegeeza tuli awo tetweyongerayo tuli mu babanja tuli mu tukitegeera bulungi osiba abalala. Ekintu kimu ensobi emu ezaala ensobi nnyingi naffe b'osibye ojja tuwera akawunti okitegeera bulungi so tubeere bakakamu tubeere betowaze twegendereze Katonda Katonda tebamumanyiira Katonda tebamujooga Katonda tebamuyisaamu maaso Katonda tebamugattika Mukama waffe akumanyi okuva gy'otandikira mpaka gy'okoma tosobola kunimba nga akumanyi tosobola kungamba nti nyambadde bulaaka nga nkulaba oyambadde bbulu amiina gwe abeera omusirusiru amiina era nsigala nkutumya malayika yagudde eddalu tutandika okutwaya mu ddaala eryabalalu eryabatategeera tojja mu sosayate onakubeera na tukitegeera bulungi twegendereze Katonda tukole kye tulina okukola kyangu nnyo twetowaze tuweereze Katonda amiina era andaba ali eyo oba mu buweereza obadde rebellious onakulayo Katonda akuyamba okyuke nga kuono ono tannaggwako oyinza okuba gwatudde awo fe okubeera nga tukyali mu zi lockdown Katonda gwe gwayamba osituke otuyambe nkuba mutusibye osiba naffe abasigadde mukama yebazibwe nnyo era ekibuuzo kye njagala penna twebuuze nga nange mweni are we ready to partake the spiritual authority by humbling ourselves come on favors we are we ready are we ready to be like Musa or Moses are we ready kitwale ddala but are we ready when we songa wachi tetunaba kudda mu church Katonda atuwa situation yeno yonna okweyamba ffe oba okyali awo oba wasimbera na mabega wote kitalo nnyo kama ffeebazibwa nnyo tweyambe mweyambe mutuyambe ffe bemusibye tusobole okudda mu kanisa mukama ffeebazibwa nnyo oyinza okuba nga gwe avuddeko ekigenda maaso sigamba nti oyinza okuba weenoonyengaku omuntu sikumanyi temumanyi baganda bange bali wano sibamanyi naye tutwale eddaala eryekebera nga ffe kama ffeebazibwa nnyo Katonda ffe atwagala nnyo atuwa kyasi abalungi abalina ssente bafudde gw'okyaliwo mukama waffe yeebazibwe nnyo omulogo atta abantu ku kyalo akyali mulamu okyali mulamu otta abantu obabbo bakaabya abalungi baafe abakoze amakubo ku kyalo gw'okyaliwo Katonda akwagadde gwali kugyako omukono okyalinayo akadde okyalinayo eddakiika eno entambula tomakijja ddakiika eddaka kama ffeebazibwe nnyo obukakamu obwetowaze tuweeyo obulamu bwaffe bwonna eri Katonda mukama ffeebazibwe nnyo mbasabidde Katonda abawe ekisa ekyo obukakamu Bayibuli yagambye Moses was very mukama ffeebazibwe nnyo waliwo ekyawandiikibwa mu Luke mukama ffeebazibwe nnyo Bayibuli egamba nti kati njogera ku malala Katonda ajja kuyimusa oyo yeetowaza era kakanye oyo yeeyimusa yeegulumiza mukama ffeebazibwe nnyo Bayibuli egamba mu Luke Bayibuli egamba mu Luke 14:11 For everyone who exalts himself will be humbled, and the one who humbles himself will be exalted. What do you prefer? Twagala nnyo ebyanguwa okumpanya kumpanya okugamba okulabire waggulu oyite ku budde bwa Katonda naye nga waliwo enjogera egamba is a come, is a go. What do you prefer?
eternal exactness over eternal chitendia decline. Come up with as many. Amalala, Chibala Chamulabe, Aputera Dala Norinia, or go to Senari Jay. No great Jaman, no eternal one, no about day. Come up with as many. Katunda Gurumizoy, a cask a yet was his humbleness, humility. With humility, God exalts you. With the fruit of spiritual authority. Kastoka kana akuwa a authority. Na authority nama gambia CNO. For what? Ugovye. No, it is not order. But she's doing things by the love of God. Acting the love of God takes spiritual authority. Amen. Nga Musa weyakola. Yandi wadaga mbabate. Bakoli mire. Nei ya basavira. Ya musavira. Mukama musasi. Amen. Come up favors when that is spiritual authority. Katuna tanda chiku wetia soka kwesiga. Newe buze am I worth the trust? Ndimwe sigwa masoga katonda. Katunda iso kwato mulaba onti ya kulaba. Ne katonda kulaba ne muziki ze singa yo kwe ya man. Sigala kulaba. Akuliku mutima awo. Tari kubino chiyoba okola bulungi biki ali ku mutima gwe kijjula mutima Katonda kyalaba katunuulira guno mubiri kayumba fe Katonda gwamanyi yoli owomunda ye gwe Katonda gwamanyi nze manyi gwe wendaba nkama yefe bazwenyo Katonda amanyi nfe abantu manyi gwe gagwa tulaba Katonda tamani gwe tulaba kati Katonda amanyi gwe ali gwe tulaba tamani we tukomokula bakatonda watandikira kama fe bazo ndofuwa kumatiza fe njira kumatira lero encha okulea kantu kamunchi uke ngano kwata amasimu ngano kola bichirwa sobyeji nji tyali we bidonje bilala byokoze mabe ne Katonda tunulira te bidonje byokola nasinzi iloko kusasira obosobeza. Hallelujah. Kama favors we. Na hiyo nabi ba kumutima. Wonderful. For everyone who exalts himself will be humbled, and the one who humbles himself will be exalted. Kama favors we. Wadwe chandi kwa ane chate manja gara tusome. 1 Peter 5, 6. Hallelujah. I'm a little full. 1 Peter 5, 6. Bible yegamba, humble yourselves therefore under the mighty hand of God, so that he may exalt you in due time. Due time. To underline ngewe gambo bino. Humble yourselves before the mighty hand of God in due time. Due time. Chitegeza. Mubudewe. So, who? Toko levitu ngomani encha. Delo Saturday, katulime tukoleche encha. Inda fuka msumba mbubuka. Zadi agenda kujana, ndabe nga tuya nye. Balete mbele nga encha kola. Ya wabula mbubuka ya koze. Uli msumba mbubuka. No. Katonda kule vitu vya. Ati kati, eyo mentality. Tuina nyo mentality ya eye service mbuedeza. Budu wawereza with eye service wawo utawani na wele katonda tabiraba chivara uwe ya dia mchachi inatuwa wabujulizi tiagenda mguru nga inakuwa yamanyi fonsi na huuza katonda namu gambo laba kuwa heo namu limu hawa imbi bisatu laba ngogu omu nenga mwona bayi imbani mchachi nekuwa mchachi bayi imbao katukeze spirit of praise betu wagare nyo ulia music wana ino gane tufu na ilio mebio netufu na wa imbi ngao batujambe tunea waya mbajeba situlava na wanoro chifu na inga katunda alaba mwogu wabweza kupa kumutima for what for waba andu ya mbola jeta challenge bo mwuri do goche kate ni mwana yomuri wana tandike mmaria swata niko bano niyao tu ina music gare jia jangu just kukuma muba antu katunda tomu kubie mungu chitegira tufanyo kuma muku bantu bachi ya mula katunda tomu fudeko
Arenga eno webi kila mugu weleza. Kula makatemba gotuza nila mukanesa. Oyanyiza katunda na tukuwebi genge vya corona. Mukama fewa zuenyo. Uyanyiza katunda na tukuwebi genge vya wavu. Ebigenge vya corona. Neni wavayo wa Musa abatono. Nebega hida kuruafe. Nati nabone tuwa isamu amasu. Katunda yege ana woka. Feta tulaba chogamba. Feta yege ana fe. Owasi otio mudugavu. Owasi otio musoga. Owasi otio feti tuvikule ebyo. Vichi batikatumon ebintu. Budi amuntu wako ebintu ya mkubu mungudo za katonda. Tomukoma nako. Don't judge before you know. Thank you. Where it all comes from. Echinitu echinimu katonda na webuza katonda na yono mgundi yono. Katonda hapa mkwano kwa kudamu. Yeah. Bible yegambi oyo Musa njugia na ye maso kumaso. Maso kumaso. Olo kutukiri vubwe njugia na ye maso kumaso. We move amun nabi mumwe njugia na ye mkwole sewa kumiloto. Na ye oyo Musa. Maso. Na ye. Kama fewa zuri. Tuli wanji mkanisa. Na ye muli muba na ye. Na ye oyo Marias njugia na ye. Maso kumaso. Wegene za bantu kuyogele jibiga. Uri muba na ye. Mkama feba zwe nyo. Gubato liyo. Wadua bantu wa katonda. Bana ye. But for Moses, I talk to him directly, face to face. Mkama feba zwe. Nga guberi nelugavide. Nga Musa. Ukuru utia uoti. Chibi yoko la fitu wawo ili zada katonda. Katonda dawa ni na kusekelela. Kama eba zikwenyo. Tuwegende leze. Mani vine mtu tubize. Tubize mbiyomo ya tubize mbiyomo. Mbiyomo wabulijo. Mutu wa sage nyo na awe. Tishite gezanti mwise mwa masu. People joke with us. Hawa kuwe mbeze wafewa. Kama wafe miyumbaji saga na ferezo. Uromu kwano. Mbibaina jetuli. Nemuli wala gomu kwano. Netuwari njirida ate. Nchini za katuonda. Hakudia kwa mkisa. Mkama fewa zuwe hiyo. Ainzo kubikira wano mkama ontikale mkisonyi. Na ya ate. Omaziga gari ya gari kumotima. Katuonda agaraba. And God had it. Na achimudida. Muli wala vele statement. Vigambo vyangu nyo. And the Lord had it. Na vayo. Na jana. Na bunu. Na tu. Na tuza na kachimu. Na vayo. Katonda tuliza meeting ingo njogere. Kama fewa zuwe nyo. Sidi mkubati isa, but Bible. Bible ye chitulaga. Tuegende leze. Kama fewa. Kwenye nate tutu kilide. Na hivi nebigambo. Katonda vile to. Kwenye njulula. Kama fewa zuwe nyo. Kwa batu wa uji. Nogule kawaka banga, mama nyoku wacha akaliba kumuguru. Nogulozi, akabubi. Nogja nungoroza kumuguruze. Kama fewa zimwenyo. Kati akabubi yako kalinge mitu vyoko la newewi kilila. Songa ate wansi wako waliyo umuido. Kama fewa zimwenyo. Ojo bama, ojo vuka vuka. Bakusango kubanduru. Kama fewa zimwenyo. Tetufa nyoka vuzi. Tuwe wala akabubi yaka akabela kuguji. Tupe kumulilo. Tutie kulio mulilo kuli wansi wakabubi. Mkama feba zwenyo. Mbasabide. Mkama awawetisa. Echo kukakani. Echo kukakani la katonda. Tuwe la video vyo. Kukakani la katonda. Tuwa tika kukakani la bantu. Kwa katonda tamu ya mubantu. Mkama feba zwenyo. Kukakani la kule tokula. Wokakani la katonda, automatically, wokakani la abantu. Ochikula togenderedde, kasito kakani la katonda. Of course, wokakani la katonda, kubira mukaka mula, mungu no wawulijo. Amine, tusula. Wokakani la abantu, wokakani la katonda. Yes. Tutegera bulungi. If you be humble before God, no, kaka mungu maso gaba, mumazima kumutima uvuka yes. Kanide katonda chitegeza uvuka kanila katonda uvuka kanida.
You can pretend to be humble before people, but when you're not humble to God, but you can't be humble to God and you pretend to be humble to people. It is automatic. You be humble to people, to God, you're humble to people. Yes. Come up, favors when you to say more about HT, but to say more about Kulembezeva, Febona, Kulembezo, Ababa Chika, Ababa Sumba, Ababa Gwanga, but same HT, Wakatunda Waganizo, Kubera, or so. Come on, I'm telling you, Musa. Come on, and your guy, and come on, Romusa. We just want to thank God that He has spoken to us this morning. We are blessed. I'm indeed blessed. And I think I understand the reason as to why God couldn't allow me to speak to you this morning. He had a special word for every single one of us. Amen. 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 Waluwa abantu abamu abe mulugunya kulembeze. Echo nchiulia, siri mu makaga abantu eyo, but I just sense in my spirit, there are those people who are yoked. I mean, it began with one person and rumor rising, kitambula tambule, for some reasons, this and that. But you people, tumina chetukchamumani chetukwatako. Sandi agade kuea linyanyi kubami na inyentu, nuzalide inda mubantu anji. Naye, be careful. God has warned us. While we're interviewing more severe judging and also Romusan and the Tomani, who come I was. So, no one's on the every month to have a red rose, just to help people out. I mean, sometimes you judge, you say, why did this do like this? Why did it so? The opposite word, meaning that it is just the opposite. Natumani bichibili wo, tumani bigenda maso, tumani bilimu moyo. So be careful. Be careful. I fear to say. Be careful. Mukama ibasi. Mpere duwa nyo mkisa kumusaji oyu Musa. Atulu wa yon finye mo kubikuliwa kumchalo yon kusi. Kusi, yandiba denga today's Ethiopia. Ethiopia nsia mu Afrika ya Baduga. Yako za research ye. Ngabaliba mwachuzi nga kuwasa mudu gafu. Racism tuyatani semu Amerika jo. Racism ya vada. Ngeje rondora. Enchua hilo simani tuwapendo za ni mami. Ngatula mama uila gama gami. Kantuvili de msengo kujawa. Ngawalua racism mu wazungu. Bagamba kakati. Abadu gafu. Baine ngeduwa wa minimize nga. Ilo liba dewe banga. Ilo wanya na Amerika. Ni machaji. By the way. Osanga white man is church, black man is church. That's already racism in the house of God. Newe nyoba katunda mkuru wadinda kula eri haba zungu, akule eri haba duga. That is impossible. Katunda tunulira bana be. Chinzo mtabira na mukala. Neemu sente. Nga wendaba mchala chistoma nyayi na sente. Wendaba msumba Fred, neemu minimizing, neemu teka wali. Wendaba, kugama tegeri didera antikatuonda, ya yaga donkulo na yukere. Ninechi yoto chenaro senchi ya alo iliranga chiliku enjuwe vichyo. Ne, be careful. I just wanna say it, be careful. Be careful. Oboli murokuro, oboli musumbu, oboli yani, be careful in this hour. Katunda taraba vyaku, taraba kwecha anga kwa kune. Taraba vino vintu, vini fanse kwebe vitara vichi. Katunda taraba vyuma vya amani. Katunda tafa yunyo fuga moto katikati. Tafa yunyo inasete meka mbanka. Katunda tunulila mtima. Aine chikamu chia ugende ntukuligu wetu waza maso gava ntuba wetu waliza katunda. Kuligu wetu waliza katunda tumatikali mubantu ulira mwetu waze. Mukama atuyambe, mukama atuembali yali mumosa. Echigambe chuchi yasune chigamba ati yali Musa ya singanga abantu bonna. Think about it. Abantu bonna bali kunsi. Nga Musa is more. Nga mweto waze. More humble than any man on the face of the earth. Nga Musa ya singa. Woo! Tebeleza na iba gamba kugenti wa singa abantu bali ku mugombo la yensanji. Obachi yengira tamuni kansu. Yoka. Nga gwo singo mweto waze. Nga chimanyi duwa mkuu.
Don't try to glorify or to exalt yourself. Allow him, God, to exalt you when due time comes. Praise the Lord. So I'm excited and highly excited and blessed to hear this word of God this afternoon. And I believe each one, every single one of us is blessed on hearing the word of this kind. Let's be humble. Yes, you are rich. Yes, you have some money. Yes, you have some position. But when it comes to godliness, just humble yourself under the mighty hand of God who raised you in due time. May God bless everyone, and I just want all of us to raise up on our feet, and I want to pray for you. Amen. Praise the Lord. Kan sabo wanike mikono jo na woli ya mnyumba yo, ulizo kupata wasabye nafe, wanike mikono jo, usabire kisacha katonda, ukama kuwe kisacha towasa, umulimu jo korela, wainaba kosi botu wala wetu wase, wainaba kofuga wetu wase, kaka nakuwa suwa mkono kuso, kukule mbezebo, siwe usemba yo, obufuzi buo, siwe usemba yo, wali obufuzi wa katonda, wichogo kura chumichoka, wetu wase wa suwa mkono kwa mamu kwa katonda. Precious fathers, we raise up our hands, Father. We repent before you, God. We repent of every pride that we have done before you, God. Sonywa amalara gafe, sonywa ukwe kurumbaza, tusonywa rogwe rabao, mukamu rusu bake nitige tulina netuwe rabao, abantu wabala nobala bila wansuwe vigerevyo. Netuliwa nechale leo gende nafe mukama,
tato tukala bude otukuse ng'omuntu akwate ekiyinja n'akuuta ekisinziiro otukuse mu nziro n'amalala n'okweraga gwonna twenenya bwenenya tusonyiwe mukama wange twetuwaza wansi w'omukono gwo nate abantu bo bonna tujja bbawo ekitiibwa omuto paka ku mukulu oyogera nange mukama nsonyiwa neetuwaliza ddala okukyuka mukama nsabira abantu bano bonna osonyiwe ebikadde ababadde beemulugunya abataagala kugambwako oluba okulugamba n'obaaluuka mukama byonna tubyenenya twetuwaza wansi w'omukono gwo mukama okutuusa bwe tulyanjulwa mu maaso go nga tuvudde mu mubiri gw'ensi eno bwe tulirabika mu maaso go tulibeera baddu abaawangula kubanga twetowaza weebale nnyo gwatusobosesa okubala ekibala okuva leero oluvannyuma lw'okulya ekigambo kyo kyekibala eky'okwetowaza n'okwekkakkanya weebale katonda wa musa eyamuwa ekisa kyetuwaza naffe tukifuna kikleiningoge nti nkifuna ekisa kyo ekyokwetowaza kifune mu linnya lya yesu kyogere nti nkifuna mu linnya lya mukama siwulira ddoboozi yo kyogere nti nkifuna gye nkolera kifuna eri mwami wange kifuna neetowaza mu maka gange waliwo abakyalamu abamu abampuliriza baawayogera kitono n'obaaluuka n'omulalaasa n'oyogera n'ovuma mukama nabo bakifuna era tukitwala mu linnya lya mukama ekyo ekirabo ekyokwetowaza ekibala ekyokwetowaza ekyokukkakkana tukkakkanye mukama weebale nnyo kubanga okituwadde mu linnya erya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukufu ennamwe tusabire ne tugamba nti